Asembayo tuke wansi oli wadala nkukiririza mbu ekintu kino jya kitambuza kakati Twisting Mountain Climber muvu nungi nnyo kabuta ko mu side kano emikono zigenda kola shoulders zigenda kola amaguru gagenda kola lower back. Wow, 3, 2, Jonah wewe, go. Ngaka speed, nyola. Kuguru kwa kono kugenda kudyo. Wow, 10, 9, 8. Wow, and one. Jona kikambwe na ye fetu ino kunyiga okusingawo ekitayogera tekikola ki tekirema ayogera badda nga tukyalaba filimu nga tuli kikonda aganaatya ebyokulya bigenda duyira kulaki tasobola kugaana emikono waggulu kifuba waggulu 20, 18, 17 kifuba waggulu ao put fire two and one batatufu nyo naye twambuke kitte kinagwa bwe bambaga twakava mu kasiki Bwe zibe mbaga ezeda nebiberenge tebinatuuka. Haya 23, 2, ready, go. Vipi waggulu ngova mu scout gwasinga lubuto lukole maguru. Wow. Banangi. Woo. Aya. Mutima gukuba. Lubuto luwocha. Kuguru kwocha. Kakati. Lo lubuto katuludireyo. Anti gwe mulamwa gwa leero. Hey. 3, 2. Wewe twende. Pa. Duka ngogwayo. Ebigere bisitukira kumu. Noteke sira ku lubuto. Jona, bigere bitambulira kumu. Chuka. Hey. Wanji. Nange kyantabusieko. Ne tulina kimalayo. Ayaya. Wendy, kaba tambo. Hey. Owaye malaye bigere. Kike fwanzi. Urubuto luto kwa kabu. Hey. Aya, and one. Ewa bwana dui, sete semba yo. Hey, oli wadala, oli wamanyi. Atoba nokuganti oli wamanyi, bwe nkozesa omukono gumu mba nkusede nakola wendi. Oli musajja wadala, oli mutufu nyo. 3, 2, Jona, gwasinga. Tutambule sete nongo okimanyi. Gwasinga, gwo wakabi, ali ku TV, gwasinga. Woo! Woo! Ayaya. Asembayo. Hey, checho. Oya wede,
afude mudiro wada maguru tagale seche ichimu noruto talule seche ichimu olistede bolira chikalubye singobole wakangola chikalubye nolira mukaka munguruze nolira mwo mutogo kulumirira nja kusaba tula wansi kakana toyongera yo chintu chonna paka ngotere de 3 2 wo bigere bitambulira kumu nyoro rubuto mumbere yakatawi ten more go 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 wewe tumaleko 4 3 2 1 Ayayayayayayayaya. Awo. Wabade wagala omuntu okweyisaamu kongo omulalu wakati nikini. Ova mu mbeera ya bulijjo. Nononya kye bayita will power. 3 2 9 8 kwata ku bugere gola kubinywa omuntu ali ku TV ali mu dilo tukenda kugola kubinywa bane kabade katufu wo amanyi wanonga kyo bona nenga teka wano nenjogera Wow! Jangu. Omutima gukuba bubi nnyo. Kitegeeza omulamwa tukola eki? Tugufunye. Ogwabadde ogw'okukyalenjinga omutima. Ogw'okutawaanya omutima. Okuteekawo embeera eguyamba okuzimba amaanyi. Okisijeni aba atambula mu mbeera ya katawi. Kuba n'amawugwe tugakutteko. Ekimanyi n'omusaayi entambula yagwo yeeyongera. Guva mu kakadiyo bwe kati. Kuba omutima guba sitede akukuba bulungi. Amasavu misuwa woga kendezeza ngori wadala ha chokembera ya stress nayo tuba tugirwanyisiza kakadi okayamba okuja stress ku mubiri kuba kaleta stress home okubanga ekende ochuke ayaya woo aya jangu wansi lowa baka nkulu nnyo komawo tugende mu child pose otuulire ddala ku bugere jona nga suulira bossa dayo apwa dog aha ebinywa eby'olubuto obiwulira lowa baka ojiwulira ng'oli wano emikono triceps oziwulira Kawansi, child pose. Aya, weba ke kuchifuba. Waluba nafahamu kati ngayo tanisene kakaluba. Ngayabi sude wo dana duka gamba. Nebuli lobolo ozo chisuda wo. Njagalo jukire nsonga lwachi watandi kechi. Lwachi watandi kechi ndi chokole exercise. Womalo kujukire nsonga ewe. Tonaba yakukakasa jona koma wakati ekiba kituufu kukita mpe emikono mu maaso mbula mpola aha okwatirawo 5 4 3 2 yongerako waggulu ayayaya katuufu nnyo 5 4 3 2 1 nja kusaba otuule Owai. High five. Yakwerengerako ali ku TV. High five. Tukuyoza yoza webale kuyita mu kakadiyo ka lubuto kano. Kabadde kadalangane bwe nabagambye. Kajja kusosoka nkola ya masavu. Ago lubuto agali mu mikono. Omutima okugogola emisuwa. Amawugo okubeera mu mbeera ekola ennungi. N'okujja obukyafu mubiri. Enkera.
kakadi ya kalalo chimanyi kadi oteka tugatiramu ebintu byaffe ne tukitambuza nkira tujasinkana mukakadi ya kalala chokano kainza okubera mu embera y'ebikonde kickboxing ninga tabuddemu ebirala subira mu exercise ezimba amanyi subira mu exercise ez challenging omutima exercise ez sala masavu banebye bya lero njabaga mamusibe bulungi atenga mulya bulungi mweraba.